osimi kaba soko la kai mieze ebili abuza ashakama ashakama mumanyi te wamuna babo yaje wane namulaba bena bena byabwerere afune mulimu akole afune mulimu akole agenda afune agende wa kiyumba akole arekera utambuze ebitundu byekyama ebitundu byekyama tebiina makuru ogenda bita muza mbapata ano tamuze mba Nigeria bakuwo bulango bakole biki naye boyo ogenda kusi ogenda kutuka kasera nga lyogu atenga yeta nga yeta abantu nga ajja kutukusira nga lyogu akakasera buli muntu kamutuukako nawe kakutuukako nawe kantuukako naye boy kisinzira kakutuuseeko otya kibirike kankugulira ekintu kimu abaana abasinga obungi balowooza nti following kwegamba ssente oba bugagga following si ssente si bugagga wabula olina okubeera n'abantu bo abasobola okubeererawo kibirike kankubuulira ekino ekintu nali sikyogeranga nako nze bwe nava mulimu gwa takisi bandwisa okumpa ebipapula byange ngende okakana nga akasente nga kubye kakoze ki kaweddewo akasente bwe kagwawo